Yesi butelefuna temba masoku banga ngoba Elonsi zini nsonga Ekutaka tina temo gwanga Wakati ubitu usi Ama kagata nsoku banga gasana o Obufumbo wafi Buta nsoku banga busana o Ilange chibutu ala Biba nafavali kucheyo Bama lidi de Bugobe bujiri Baga macho na chichiri Omusajja mutwala Manyi kusiaka tuanteli chintu chizibu nga kuruanyisa mtu wa maliride Ilanga gamante chiva chive Na ye chienku tesikita Ndese nsonga kumi Uruachika damo musajja mutwala Ndese nsonga kumi Uruachika dama Omusajja mutwala Gambye teli chintu chizibu kuruanyisa mtu wa maliride Ilanga ya gamante chiva chive Na yesi mkulikira Ilanga kuzine nsonga Boboli na josoboro kutasa Nina kusabaluwa na makazi Ama sajia toga sobora Kusoboro kutasa Omo sajia Nsonga soka Ilanga yesinzo kubange itwaza Aba sajia Ya nsimbi Banubola ba Tivasaba nsimbi Ati ingabu umanyi nkono mewe imilide saweno Omuntu atakusaba sente Uli ya dalanga ye muntu kwa ino kubana ye Ilabuli musajja bwagwa kadama Nivasa andiko kubanga banyumia Nivanyumie mboze suka mwemu Nivaku atoru na koroku Nivaku atoru na koroku sato Nivaku atoru na koroku Nivaku atoru na koroku tano Ngatanyeze kuchigambo nsimbi Chino chile tele umusajjo kuroo zanti Ono kwen nina Obo sanga ye motofu Ila kwa atani kukujia mobilo wozo vye Atani kukujia motuegwe Atani kukusebali Na atani kukubanga sawo ye Ila mulavi la dalanti yono mochala Uwevisela vya ngevijia maso Ila mkasela mpao kaga Atani kukusawe mbela Obo sanga kwe na ye Musoboro kubanga mwawukana Na inga chino chifa kuchi Ndiyo mtu wa mpia kwe yafuna Tayogila kucheva itasente Tachisembe za na mkamu waki Ila wabayo gila kusente Hamugamba anti wetaga yo kusente So siye kusaba nsimbi Katikite geza anti gwema ninaji Bubutu de utusi nga chosubi lokuleta Yesusu Chiva chijagana Boino kusitu kilamu Nawe nusia wembela Ila ganti Ni wankubadechi Ubachi Nange sebo wendi Ila nsoburo kubaho Uwebo neta agira Ensonge yoku wili siku luisi Banu baba la ganti uwebali mboli mbela Kadama Avela u mboli mbela Alago musajja anti wendi Mboli mbela Chonacho itamu Ubaku mboli mbiganyi Nja soboro kubele lao Ubofu nyobu zibu Nja soboro kubele lao Atijukira Mbuganda tuga manti mundo mkabi Ye mundo dala Katisingo musajja funo mtu wa soboro mbele lao mboli mbela Yaga mbabu gambia wa Wanyo wao Kane yongele yonono Andasenti mboli mbela Hajia kubela ho Andasenti tetia kubela yukurumwa Ngatari ho Andasenti nsoboro mukabila Ngabola wa mama Jiva chitekeza antiono Afuse mama Hiliyo musajja Ilankula hilira Okumusigaza Oboli nukuruma Nogwa waguru Ensonge yoku satu Amwagala ngabwali Misa chisema kula imba akayimba Nga kagama antinja gala nga bwendi Akayimba ako kache akanyo Rwaso nga abantu bagaluba gala nga bwebali Nga tomu kasentu wahi Oino kulete motoka Oino kulete pichi Oino kulete chino Oino kula chiri Katika dame vivyo natavieta aga Yensonga rwacho omusajja aba mwete gefomu kujako mboli mbela Omusajja onogami kasate giranti omuntu gwenfunye Asoro kunja galanga bwendi Nga nebwe mba sina motoka Sigena kusawo nyo mbela Tagena kwewula chintu chona Ugena masu na kuwanga amwewo nyisa Chochimule itero omutimo guwayo Nga teyesisemo wade Wade naka tono Nga woche ulira Gambi kasita omuntu yenafuno omuntu amwa galanga bwali Tawa hamuna kwe sika kona Ila gambie Uwa weta gokuruma Ogwe nguru Ukaka santi omuntu ono Munango musigaza Ensonga eyokuna Awe wawe womusajja Babera bamwagala
Lwachi ye wabu omusajja bamwagala. Nja kusoka nchize ku inkonome. Kadamon asuru kwati kubona awereza omusimbi. Nagamba omwami nkusaba ompereko mama. Era mama bwamanya nti ensimbi eno evudde wa mukyala muto oba wa mukyala omupya. Kimuleetera essanyu ku mutima era n'atandika okuwagira mutabani we nti nno ggwe wandibadde ozibula amaaso. Wandibanga mu kusooka watomera ekizikiza naye Katonda akuwadde akakisa n'ofuna ekitangaala. Mbadde nkusaba akakisa kakozese bulungi oyo gw'olaba ye mutuufu. Kati kyo nkireetera ab'enganda okubanga baagala oli n'okusinga ggwe. Ate jjukira maama we ky'awagira nawe of course gy'oba olina okkwata. So n'olw'ensonga eyo ab'ekika abagula obuganzi bwabwe agula bugule. Ate ggwe munnange oyinza okuba nga otonnatuukawo. Omanyi munnange bagamba nti ente eva amata. Kammalireyo. Ensonga ey'okutaano, aba asobola okumwagala wadde alina omukazi. Ku nsi ya Katonda gw'omukyala yenna awuliriza era alaba akatambi kano, bw'ofunangayo omusajja yenna ng'owulira omwagala wadde mufumbo, mugambe nti nsobola okwagala wadde olina omukazi era sijja kuyingirira wadde okuteganya. Ku nsi ya Katonda abasajja 99 ojja kuba bawangudde. Nze nkukakasa abasajja 99 kasita omugamba nti nsobola okwagala wadde olina omukazi omulala, ekyo kyokka ojja kuba omukubi omupiira, ojja kuba omuwangudde, ajja kubalaba nti togenda kumumenya. Era kino kijja kuleetera omutima gwe okubanga gwetikka mangu okugukukwasa. Kubanga ebiseera ebisinga alabira ddala nga afunye ekintu ekirala ekitagenda mussaako mbeera, ekitagenda kukyankalanya bulamu bwe buli. Nti ne bw'aba ayagala mukazi we alaba nga toyina w'ogenda kuyingirira. Kati bo bano kino baakitegeera nti abasajja b'e Uganda abamu bayinza okuba nga baagala bakazi baabwe. Era yajja akimanyi nti wano ekindeesyewo nkimye musajja gw'omukazi sina kye nkwagaza. Oba okitegeera kubanga ono gw'olaba ayinamu akasente ke. Tajja kugamba nti omusajja leero tangulidde kino kanumba ennamba emu ye bakimugulidde. Nedda yajja kubeera mumalirivu era ng'akimanyi nti nze nsobola okwerabirira jasiye mwetaagako kikye nga ye omusajja neetaaga kunsanyusa busanyusa. Kwegamba n'amuteerawo embeera nti nsobola okwagala wadde olina omukazi. Gambye kino ku nsi ya Katonda abasajja abasinga kitusanyusiza ddala era tulabira ddala ng'otuweewudde era tulabira ddala nga gwe mutuufu gwe tulina okuba naye. Ensonga ey'omukaaga, bano b'olaba tebasiba lukala. Gambye tebasiba lukala. Mu bufunze tebafuuka kizibu. Yajja kimanyi mu luzungu kye twandiise eat and run. Yabazze kulya kudduka. Bw'aba akimanyi essaawa yonna addayo taba na nsonga emu sibya lukala. Kasama lufuna ekikye n'akakasa nti nze owange mmufunye n'akakasa nti omusajja ono mmuliddeko ekyo nga ye kiwedde. Ate abasajja abasinga banyumirwa nnyo ebintu ebyo nga tomwesibyeko ng'omuwadde eddembe lye. Kati bano aba akimanyi nti ngenda mmala Uganda emyezi 3 ngenda kubeera naye emyezi 2 then omwezi ogusiba ngenda kuba ngoba ku byange. Seetaaga kumanya bisigadde. Kwega ye ng'amufunamu essanyu lyamufunyemu tasibye lukala talemeddeeko ng'akwata kuba okuddayo kuyiiya bibye. Kino omusajja kigenda muleetera omutima gwo ogumwa ne ku mulundi gwanadda era aba alina okumusinka. Kivula omusajja bw'atandika okwebuzaabuza bw'atandika okwewonza manya nti kati ono ye yafunye omuntu amwanguyiza obulamu. So n'olw'ensonga eyo bw'oba osobola ngira kusaba ssaawo embeera naawe gesyako kubanga omwanguyiza obulamu oleme kubanga obukalubya. Ensonga ey'omusanvu, bano b'olaba basuubiza ebirungi bingi. Basuubiza ebirungi bingi. Kati olw'okuba nti abasajja ne Uganda abasinga nagambye tebaagala kkola, bw'afuna omuntu n'amusuubiza katugezi ali avuga booda ne bagimuggyako, bw'afuna amusuubiza booda gw'olowooza agenda kusigala naawe amufumbira obufumbiza emmere? Naawe sooka okyebuuze. Bwanga oli amusuubiza namugamba nti bwe nkomawo tugenda kugula booda empya. Nagamba yes. Bwe nkomawo ngenda kuleetera essimu empya. Naga yes. Kati kiwedde. Bwe mukazi wattu olikka mapeesa yaayina kayiteero ke oba kitekino ke ali agenda maaso n'okuba ng'akikwasaganya mpola
Mwana musubiza iPhone. Ajiraba ku TV alotako ndote. Taina na subiri jikwatako. Wani wagamba kusonda. Ziyinza obutawira. Mpaka lwaliva mu nsena. Mwana musubizo jimuleetera. Nawe weteke mu ngatto ze. Gulowooza agina kusigala atya. Era ofukosa omutima abayina guwaayo. Wajja soka yebuze. Nfiirwaki. Ono ne bwatukwata n'agenda. Nja kuba nfunye omugagga. Ate ku nsi ya Katonda. Omuntu wafunira. Munnange wabeera. Ensonga ey'omunaana. Bano b'olaba. Babawo obudde obumala. Banaye. Babawo obudde obumala. Asobola n'okubeerawo ku ssimu ng'oli ali ku mulimu. Ninga amugambye essimu giteekeko nze njagala kulabako bulabi. Essimu giseeko nze njagala kulabako bulabi. Kigenda kuba kimala. Ng'ebisigadde tayagala kumanya. N'ateekawo essimu. Kwega aba n'obudde obusinga ate gwe b'otaba nabwo. Kati jjukira olw'okuba nti ono muntu mupya. Ate takalubya mbeera. Tagula data takola ki takola ki. Ekimyula kibeerawo ng'akirabako bulabi. Kimuwa obudde bw'ayagala. Wayagaliyo kikubira ebiseera ebisinga kibeerawo oba okiwulira. Kati kiba kitegeeza nti omutima agenda gwetikka mpola mpola agukwata agukasuke wakadaama. Kiba kitegeeza nti gwe nannyini musajja oviiramu awo mpola mpola ng'eyatega ogw'ekyayi. Ensonga ey'omwenda banyirira balabika bulungi. Ng'ovudde ku ky'okuba nti bakwata amasimu amalungi agakyusa kkala y'omuntu. Bo bennyini gye babeera eri babeera banyirira okkamala. Babeera balabika bulungi okkamala. Amutunulya n'alaba nga gwe nnakirijja engeri gy'ofaananamu. Baba n'ebisambi biringa by'abazungu. N'agamba naye nazza gwaki lwaki nange seemeketera ku kizungu kino. Oba okisegera kyeggamba. Kati awo musajja emmeme bw'ebeera nnafu kiba kitegeeza nti omuto gy'amanyi munnange. Enkuba gyetonnya ate ekirooto kye nga bw'omanyi nga tukula tuba twagala kuwasa bazungu. Kati bw'alaba ng'afunye ekisambi ekizungu nga tekyana kyewaka agamba nedda. Gambye baba balabika bulungi ebifaananyi babissaamu kafiruta. Bwe gamba buli kimu afuba okulaba nga kyateeka ku mmeeza oba kyalaga omusajja kyekyo kyennyini kyasaana okuba ng'alaba. Kiba kitegeeza n'agambye wano oba oyina kuluma ogw'engulu. Bw'oba obadde teweefaako ngenda kusaba tandika okwefaako ng'obudde bukyali. Ensonga ey'ekkumi era nga yino emu ku nsonga lwaki kadaama omusajja tagenda mmukulekera. Gambye eno y'emu ku nsonga lwaki kadaama omusajja tagenda mmukulekera. Bano b'olaba babeera bayiiya nnyo. Babeera bayiiya nnyo. Omusajja aba ali awo ng'essaati emutuuseeko tamanyi na wa gy'evudde. Aba ali awo ng'ekimuli kimutuuseeko eky'ensimbi. Aba ali awo ku mazaalibwa ge nga keekyetuuse nga tamanyi na wa gy'evudde. Aba ali awo kwegamba buli kimu kiyina engeri gye kimutambuliramu ey'enjawulo. Kyekyo kye ngezaako okugamba nti bano babeera bayiiya nnyo. Kati gwe budde waka. Noga akasitajja kudda wandikuuma olubugo nga lubaale kadaama yamutwala. Gambye oyinza okukuuma olubugo nga lubaale kadaama yamutwala kubanga bayiiya. Ate nga bw'omanya omutima, omutima gwo kasita ogwayo kasapulayizi gulina engeri gye gusituka ng'ogutategedde era bwe gutyo gugenda mpola mpola. Ogenda okulaba eyali akuyita bebi atandise okuyita eri ekika nti nakanwaji ebimere by'ofumba tebiwooma. Naye ng'ekituufu omutima kasapulayizi kagotote. So naawe omukyala ali ewaka ngenda kusaba fuba okulaba ng'oyiiya. Olw'olumu lw'oba okwasizaayo ky'okwasiza munno mukoleyo kasapulayizi. Oleme kwejjusa, oleme kukaaba. Oligamba akasajja kalaavu empula kaŋŋamba ebigambo ebyali ebisufu. Wabula nagamba gwe ayagala okusoma oluzungu essimu eriziwa 752-54-52 bajja kukusomesa bulungi. Naawe ayagala ogula ettaka oba okuzimba weekwate Kingdom 10 ku 0700-73-53-09. Tujja kukolera bulungi takasa ku ekyo.
akumata kumira mpera mbadde sanvigiravu empula nasana buterevu gyempangalira ovasi midia gyenva tusisinkane nate ndidda n'ebirala abankuumire.